Oh yeah. Amanyi gamagazi nabagafa busa. Ekisa kya magazi nacho chafa busa. Alinganda n'emikwano abazadde n'abaana babosi n'abakozi bezanya sindiketi abantu bakusa balimba. Sister, Echo ndo kyogeredde enfunda nnyingi. Ngenda nga ne lufuuka oluyimba. Uluno okakasa otya nti ogenda. Pala. Yakutwala. Pala ntwala. Pala gena kutwala eddaladala kuno. Kuguno omuntu yakitegeeza. Sister nyiza gwakowa. Antwala. Era nze namugambiddewo. Ate kimanyi nali namugamba ne sister wange. Kati ye n'atya bambi n'agamba nyinza omutwala bawe n'ayomba n'agamba asigudde mukyala we okitegeera namugamba nedda sisita wange tajja kwogera ate omusajja talina wagenda tegeera nti nno ki ife abakututte kati nakkiriza n'agamba nti ki nti ojje tugende kati gwe asalawo okusalawo okuva gy'oli nkwamba nti tugende nange nkufuge muko Vivian. Kuna kujenda bidde makagana. Emivu y'eminji egirimu. Ne katemba gwenda. Sinza na kirowooza. Tugenda tupakinga esawo tugenda. Yes! That's my sister. Tuso yuwe. Oh. Chika. Pintu. Mani yabi ujagana. Chitu. Manyi mbadde nyina akasonga kenjagala tumulungule. Oboli awo tutereeze ebyasoba tubize mu layini entuufu. Nayagadde tufunemu ka meeting ng'abooluganda nga kalimu nze, egwe, balungi, feva ne Ediga. Ffenna nga mwetuli. Ate Ediga yagenzere mukyala wo olina bajjawo. Era nange sikeetaaga leero tukakola enkya nga bonna weebali. Okay. Omanyi? Nze n'embeera awo ne ndowoozaamu. Ngamba abaana bano balina ekintu kye batamanyi. Kuba ku bonna teri amanyi nti toli mwana wa magezi. Kati njagala tubabuulire bamanye ekituufu, bamanye nti bano be baana ba maama, ate bano be yatuzaala mu kitaffe magezi, bano yabazaala walala. Kye njagala tubalambululire bategeerere ddala nti gwe oli muganda wange kitaffe y'omu ne maama y'omu. Kyoyogera kyabulwa nti ekyo kyoyogera tekyandibadde kibi naye kisobola tukuumira mu mbuzi ekogga obulamu bwonna. Kisobola tuzaalira emiteeru anti wuliriza era ti balina kifaana kirala nti era ne bwe bagira kati nga wadde mu administrative waka wa famire sindika ekitiibwa ekyobusika nga kitange bwe yakimpa kati abaana bano bwe bamanya nti ebbanga lyonna tubadde mu maali ya kitaabwe basobola okuwaaba epoliisi bwe bawaabayo poliisi n'egamba netukwata okweyita kye tutali ogwo musango gusobola okukuumira mu kkomera obulamu bwo bwonna. Ekyo tokyeraliikirira olw'ensonga tebalina kye bayinza kutukola anti lwa nsonga nze ebbanga lyonna bakimanyi nti siri mwana wa magezi kati naawe
chechimu bwana amanya era bagenda kumanya bomanya ati ye ngate bamanyize musika gomaye chatuka kuba esau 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 ene bulemirize era ngabula bidatara nokutuka kati yali aha akati atefe tujja kwaukana ku esau olweso gabana abana bayina okumanya ekitufu bamanye baganda babwe abatufu bukiba kya busika nga bw'oyogerako ekirungi Edgar yawona Edgar obusika bwe bumuddire ekyo bw'oba weeralikira kya busika to tobaamu kweralikira kwonna kiza mu nsimu sibangako na muntu mulungi nga sizonja gadde sizo mukwano gwonda ze tegusangika bonjagala mu nkwagala na ye sizo omuntu atasola kuma kintu kyama kya munnaaba mubi siza nsaba okuma ekyama ate kyaki siza nkwegayiridde nkwegayiridde bambi siza nsaba ebintu bino tubikume bwaba bibiri nja tebigenze walala kyekiraga oluganda kyekiraga obumu siza tewegatta kwabo balubirira kunyagako obusika bwange obusika tubukwase Edgar bambi siza totwala bambi tonzijako obusika yamba kwensibidde obusika kwenywerede nawe mfako sinzegabo obusika ndi wachika cha magezi bakuna abo mola wanji leka sera ndoza nini usaze wako tuvira iyo mola iyo tukoya mango ago nda siwa koye naira kasera olwe katuka ngo mtu ino tambla okay nenga mola neba zabe nabina yonkolede okumfako emmere ekyokulya ewokusula kugamba totulekeredde ne muganda wange Helena anange tusiima nemmere n'ogibala namulamba ninogibala kubanga ekibuga kuno emmere yafuuka ya bbeeyi ate era ng'otulisiza tuli bangi wewaawo naye kye ndowooza nti tukuyinako obuvunaanyizibwa abantu basatu nze nkuyinako ekitundu ng'omuntu abadde akusuza abeera ewange ate muto wange Pinto naye akuyinako ekitundu ate kinene ekisinga ku kyange olw'ensonga ye yakundaga kati ate Helena n'abange ettundutundu eddene yali kulinako oba siibudde ye mulamba siibudde owaawo kirungi kati olagawa ngenda kumpimpi si wala te si kumpi naye ngenda beera ogenda kubeera wekka oba mula ngenda beera n'omuntu muwala oba mulenzi mula ng'obuuza bingi anti nyina okubuuza bingi olw'ensonga oyinza okuva wano ne weekakasa nti olina omuntu gw'ogenza okubeera naye weeka ng'ofuniddeyo obuzibu ate abo baba batunuulira nze gye wava oli baba batebamumanyi oba oli awo mulenzi e boyfriend awo oli katuufu awo nkutadde genda ogenze bulungi kale kale kirungi musaza mbadde sirina kudde kugenda kukunoonya kale obuzibu sibadde wakusiibula bangi era ndowooza naawe mbadde siri wakusiibula ne katonda alina ensonga lwaki batitundu sisinkana mu kkubo lino nga nange bwe ŋŋenda kati awo kammale kakusiibula ŋŋenda waliwo obuzibu tewaliwo obuzibu naye nze nsazewo ŋŋendemu naye nve mu maka gammwe mbalekere amaka gammwe amalungi mwabafuukiramu abakyala abawuliramu emirembe emingi ennyo
Olinga akolima chichi. Wandika kanyemu. Ene sijo laba yeto lula kweti. Lelo lwa nene chetu kweta kutumanji ukeda kubeda. Nize kankubuti ya kunja katine kubuti ngangere bigambu ni wamango bihuti lize. Antula wamu eda bila. Nemu kazi munake. Weda bila nyo. Olaba anga watu kubula mubulinga ya wakubala. Eh? Watu kafuka mchara wamu nyumba. Atuboli ya vamu kwa mchara limu. Oulange siyo na kuwajiri na wuna wenu la ripina fe makulu, otamuza wansuwabi gerebio, o kweka ma ola vangali tuina wadama geza ama tunowegati. Nengu huli lako, ensee chuka. Otumaibu unji nae na ina makagange. Ena naringa tete temu mtende, nganze mchala pito makagali yeri. Nebi ya mkwa bilibitia. Ndi waneno, mwa mune mumbo dabitza. Tomanya na wencha. Ensee inzo kwetu la mtosha ade mchala wamu no. Ngabichu use, jamua mapati. Jamua klozanti watuka. Zinguburi tako mnange. Sina mijongira kuka. Inamba ya ujilina. Sina chenjetaza. Ushika kasa mtuwe na chenjetaza. Abwe mba njetaga uko kujisaba mumayi. Tukizano unuonya. Sina. Tukizano ugama tuba ufunye mchi ntupoka anzai iso chivala utaniko kunuonya. Utaniko ugama tunuonya inamba ya. Niko mara chani. Zinguburi ya nikugambi. Ok. Kwa ino jisaba yani. Bao. Eh, mama kweta kansula jimu sabante jimpe koni na chinjaka limuka. Eh. Kwa nae mukweru mu. Uyo mukurekete. Uri waliye. Mukurekete. Ewo kuri mukurekete munna. Aito kesana nunya. Aha. That's all good, but. Eno sawe yangu. Ii. Ola go. Muri mo bintu yangu. Ida wola banchi parking zibu enti. Nienda. Rakwanda binga. Chigenda bila chapa vuna nzibu nyu. Singa soko kwe baza pinto. Kubidonji biongo redde. Amazuma pinto gali intu mbelede wo. Pinto njagade. Kuvida dada eri waka. Nonpulizanti ndi mchala pinto. Ndi wako mao. Nonji izo mulimu. No nyingiza mukampuni no bina mukama wange kale yes waluwe byatuka okutuleta waneno nenzija wona awe no sikalangu ndaganti ofayo necha mazima pinto wane wantu mpuiranga nkoyewo pinto nkoya obuvu yobuli makaga neno abantu bulirucha bayongera kuyingira mu nyumba eno tuongera kubera banji jetu kubera banji no buvuyo mama oye yakasemba uya zenedera gwe jetu laganda ozatola bayo kangende njiribensi njiyingire manyenti obulamu jebuli nga njiya ngo muntu laye kiddako katoloza ntize ndi musiru nyu gwe kyo ngambe banga liyo baddewo wano yetumazewo kiche nyenye nyo ekikunyigiriza otaniko kwe kwa samamo otaniko kwe kwa sadda kyo ngamba beba soso kubera wonga tuliwo banji oli munene nganyo vunti bakubuzisako wobeera tubuze bakubuzisako space mo siza kiche nyenye nyo chocho kongiriza privacy. Privacy, chiko wa chiche tuwako langa, chiche tuweko ni nakuzi. E chicho waza privacy. Pinto chogamba gori, msa nifunyoko yangu ni maka gamu ganda wa. Gamu ganda wangichi. Gano gasebo. Tuloge yuki ya bintu ya chisilo lokumo tansu. O kupaku mkana na haba nenzi. Nebi sadja. Olimu gujumani nebi sadja na kula badda. Atenu zi days, to ina nacho nimba. Ensula ye nkukola zo, mbadde nkulaba. Na inga nize mandu so wena kugambida. Nti otandi so wezi no wukaba. Otandi sebiko lwebye chikaba, otandi sebiko lwebye chenzi, otandi sokulaba nkana nono noli, kati onkuwa basajja bo, ondaga nga bwogenda mbufumbo bwobupya, gendo bwogenda. Okimanyi bulungi nti pinto onkuwa, gerewo n'obofunya makanga gago, ng'ovudde wa. Onjagala otandise kunyendera ku nti onjagala, otandise kulaba nkana n'abisajja ku makubo kati ogenda genda mbya basajja nga ongamba onjagala. Ali bwogenda okumeta ebimbe, ozanze ndi musiru. Naye nkulayirira. Togena funa mirembe, ogenda kwejusa chokoze, oluwa utasipo. Nga kupanda inga mukazi gwe mkutademu vinji. Gwe, nosa sura yoti. Gwe, ati hii kwe kuyakochi. Gendo, boyo kena ugenda, genda. Oza kwa kagaranda wa wakazi, oza kwa sochoku mero wakami. Genda, nafuna abalala. Ingi visa uya piki. Genda. Genda. Uwe viguza amuchi. Toina, ate, nalina haka lato gende. Onyambi buyambi. Onyambi buyambi! Singa chifira mu akisibu.
Hello, babe. Oh, I can't forget this. You put on that word. Nay, Ramba. On the baby, I don't want to see you have a date. Listen to me, that you will be here. Hey, we don't you put on. Nay, Ramba, I'm not going to put a symbol of a date. When you are with the Navarins, Simon, you put on what a name was a baby of a date. Mochi, ndimu katauni wenyine kumafuta. Katima mutuke mukatauni, wanokubale mugenda kulaba waliyo na atunge ngata. Atunge ngata alia omusajyo mumpya wumendi. Bwe mutuka omukubile simu. Mujje kati. Hey, mujje, wendi. Mukoze so bwangu. Yeah. Kale katuji. To good, you but good, you get it. Sister, forget it. Got it. Wait, I'm Bagambe tanakomawo we baba bakomyewo nze simwe banaji kubangenda jituga tambulira mu bufu obwo oja kuba omusajja omukakamu era owo omulembo oja kumalako n'ensi eno bwetu tube tukole ebintu